politics tayagala mmalala a bobo n'omuzanya politics tayagala kwemanya gwe mugenzi okutunulira mukadde waffe Museveni atambuliddemu ebyo he is so slow and sure ye yakoppa amagezi g'ekkonkome yali tugenda kusanga konkome lifu nga lyawa matusi waggulu ne ligwa limala kunyeenya ku muti nti munywevu ndiri walampa niriddayo ne linyeenyamu nti gukyali munywevu nega naganyonya aganene beriberinga ligenda okukakata pinga kagwayo dda padala senga teriba terina biwawaatiro biriyamba lyalibadde ligudde ku ttaka tulina essaala naye ng'ate ababiri bano bazigwamu NUP ne FDC ga nti ate ereeteyo ekibiina ekirala ekiyinza notuleetera naye ayeesimbawo essaala eno abakatuliki bagiyita kusiibula okusiiga kw'abalwadde essaala eyo naffe eyo mu busiraamu tugiyita tugirina sakalumetulimauti yeesaala edduwa eyo gyosabira gwokakasa nti yaagenze mungu amutwale buki bulungi era bamala ogisaba walinga butufulumye mumulyango ne bwokuba omulanga faaza taddayo kuyingira atambula butambuzi twamaze dda okumusiiga wa kristo biwedde kati bwobanga gwe okulembera akulembera nga omulala akola ekyo ekiyamba kuzza nsonga eyo mu banno so si ggwe okujeemalira obanga tolina lukiiko oluteeketeeke lwa nsonga eyo tandikira awo naffe mu nsi kutwali gyetuli naye nga owaguddewo ensonga ennene tukuŋŋaanya abakamanda abakulu n'aba abakulembera ebyobufuzi ne basooka batuula mu nsonga eyo nga chc chairman of high command tandaba kugira ki kujyogerako mwe muwe ekkubo kwagenda okutambulira naye webanga gwe owekitiibwa omugenzi Mikayiri Kintu yali katikkiro wa Buganda bwe bakwata kabuka yagamba nti ate gano ganaaba mazima ki nga gwe gavana gwokutte ate gwe gavana gwe mulamuzi amazima tugenda gasinkankana ganaaba ku ludda lwani kyayitimuka nnyo mumyaka egyo nga tugenda okwevuga naye na wano bw'obanga gwokutte gwowaabye gwosaze omusango olwo amazima ganaabanga gavudde luddawa onyonyole bali amazima onyonyole omusango era gwa aloni bwoti obwannamunigina njagala okukubuulira nti ekintu kino tukitegeera era tuyinyonyoka nnyo nti buli ayimuka mu banne n'agenda waggulu afuuka omutegeevu baalese wansi atandikiraawo okubabala nga batagerabaagiriza common man ani yagamba nti webali kusaba bazaddeyo common man kwotegerera banaabo wazira amala kutomera n'alikajjukira nti nakola ensobi kano n'olwekyo ebintu bino bwetuba tubikwata tuleme kubikwata na bugubugu ate abatuli ebbali nga bakuba engala binyama tamukute yagamba kwatira ddala onyweze beba ate abajja okutuvuma enkya kyono nakyogerako nemuga nti bannange mbabuulire nti ye mwebamukula enkola mukula gy'oleese mu bintu bino olina ekigenderero emabega NRM kyetandaba kumanya wadde ne mukadde waffe Museveni kyatandaba kumanya naye nga gwe okimanyi aitha nekiriikiyo gwe buuza ku Museveni nti twetwalinga tujja ajja gye tuli yasooka kutukolamu katemba yajja atambula mpolampola kyamutwalira obudde yakuba kabamba nga ennaku z'omwezi mukaaga
zibazi wera kumina muende ichiro naguke wafwe nienga mazo kugula wen kambi ndaranganya chipoga duamata chijita chinanasi bukomero kapeka chikandwa na jemo makuru pita wano nienge eno takubila yungu ntu sasi takwa atayomu shibe enkambi ni soko kolo mwini mwazo kunganya abano bat traininga kakati tuwa gugumukira kubukomero nga tulinga mwezi wakuna mfano raba kare nono uruwechi wano ukuwama tukaya amangu mko speedy ingeyo kino kisaze wuki diyo kisaze wuki no kisaze wuki no. Kizibu era kizibu wala kakati kino nebangamba abantu bajja nti naye nga balina n'ebigendererwa byabwe ebirala napo twekanga buli mulamu alimu omwoyo wa Katonda akugamba nti kireke ate wasanaga nti akikole naye bw'omala okutomera nokati ha somma obadde omutima nguwaliriza kugaana nga tumanyi Katonda gwawadde olwanagana naye nga yalwanagana ne sitaani mu mubiri gumu nabino bwe tunayanguyiriza bwe tuti president abaana baffe baatwesamba tekyali akubeera nakasimu kuga nti owai jjajja w'abaana akantu kano gwokalaba otya tayiwu gwobulya bulizi ngaekyo baakikoze nogamba gwobwongo obu how sharp it is to each and every issue kale nno wano waliwo wensengejjera abantu ne mbalaba naye tekibatiisa nga mukama wange tampise mu bulambalamba twolekoganyese amaaso naye naalonda ka gurupu ng'akammwe ti mugende mumumbuulize ebibuuzo bino abifune ng'abifuna indirect way nina sinza kuddane nga ti neewaanye Museveni namuwadde amagezi naye mumba munyambyeko eri abalala amanyi nti ndimuwa amagezi mbanga awadde nti yagawadde twabirabye kale nabo nabo beebuuze nze njagala okukulayirira nze mutandisi wa NRM nagamba muzeeyi ku nnaku lutwalaba ne mugamba nti nkubuulire ssebo onsanze ndi musajja muganda sigenda kwegaana buganda onsanze ndi musajja musiraamu sigenda kugwa mu kubanga ddiini ya jjajjange yagirwanirira mwaka 1992 tubadde abantu tuzaala omwana ono NRM sigenda kumwegaana kubanga mwana wange oli muganda wemunanyigiriza mutya ngenda kusigala waawe nsi erimanya nti yafanga wa NRM kale nno wano weetaaga essaala ebyo ebibiina byo bizinema tugenda kubinyumyako wantu alina musajja baamuyitanga yalina omukwano gwa Kabaka nnyo mu Jaluo era yagenda ne ku mbaga ye Kenya naye yayitimuka nnyo mu Kenya yalinga wa myaka nga asatu naye yafa kubanga mwebyo nga bw'obiraba oyinza okulaba okutukagana nga gavumenti si yebatuze naye ngaate bwenyini bebeetuze gwayinza okuwugula sa obwongo bonaga nti tulaba ne gavumenti ate nga ddala ddala oli eyatuze ono awo kyebanga nti baagala kusabira saala eyo ebintu ebyo babiziike baleme kutuwa bifaananyi ebirala bijja mu maaso wano mu gyenkaaga buganda yakoma ku munaabo obuganda bwe butakkaanya na Beni nfuna
kakati wano Professor Yusuf Kironde Lule bamukomya ku munaabo bwe bamaze emyezi ebiri ne bamukuulako. Eyo na Buganda nga bwe ngikulaga. Godfrey Lukongwa binayisa bamukomya ku munaabo emyezi 11 n'asibula n'agenda. Paulo Muwanga najja Nyerere n'amufosinga okutundira okulaba nga obota akomawo nga bayita mu electoral commission, military commission. Paulo Muwanga n'akomyawo obote ebyobufuzi nebitojera okulaba bwetujja bwetutambula akasiribago 8 1789 bapurezidenti nga basatu balamba naye nga bava wano naye nga supu ali ku lutimpatimpa bulwogera bwati ayiika kale no bino abaganda banaddamu nebeeryamu enku mumbeera nga ibyo bibabireese bwe tuli batufiiriddwa omunyago kale afiirwa obwami teyetta kubanga abakulembeze abalungi tosiimangako waludda lwowekka toba mwenkanya buli muntu atuwagalaganya n'omukungu ow'ekitiibwa eyali wa mukulu wa byanjigiriza Minister of Education n'erinnya likyagenze naye mulaba aa yeewummula wenkole wenkole bwebusenyiyo kaakati nno bwetuba twogera yagamba nti bw'obanganga ogaggawadde ng'ogaggawalidde eno nga wayita mayembe ne gakuwa essente n'ozaala n'abaana bw'olokoka tosuula busuuzi naye gasiibule ayi eyo gyewagenda kubanga obugagga tojja kubwejjako abaana twobatuge ngaate bebagagegaabakuwa kale nawanu bentunuulira nupu webadde yeezimbye ng'omu kubo ali mu paalamenti ng'omu kubo ali bweru naye nga bonna bali ati pa mu bukulembeze mwe mutandikira mumu okwerya ekintu kyonna mba mumaze okkisaabulula kale no wenkubira mutabani wange Kyagulanyi mutabani wange Mpuuga omwoyo omutukuvu abato abaakire abeeyoleke batusiko baddeko batuule ebbali basooka aba nga tebaliiko musekeetereze betunulemu fefa kaakati amaasi ga Buganda batutunuulidde tugirazaawa are we going to hell or we are going to heaven ansi ebyo gye banaafuna nga Katonda gy'abawadde kaakati naffe tuli layini bbiri Pulezidenti ali mu ggwanga n'ekibaji ekimu ne kiba nga kiri mu muvumenti mu pate w'ekitiibwa Kigongo ali mu kibiina mwennyini nga taliiko lulla luli abo bennyini bavudde bombi lubereberye nkatambulira mpaka tuvudde mu nsiko era bamanyi n'emisoso ne gye twayita na wana bantu ki abatukwatizaako okutuuka wetutuuse naye ku kadde kano mbadde mbasaba baleme kutukolera ku nkola ya Mutesa yaani erinnya mukula zimu tuleme kutambulira ku nkola ya mukula zimu kuleeta bulesi notukaka stage nga abazze Kabaga twabadde gule mu enkumba ku university ku baana ba Nkobazambogo ninga omusajja yadda omuvubuka akwenkana
natukolera okatemba omulungi naye nga ssebo natukuulamu n'ensimbi okiraba nabano bebakola okeera enkya ne tulaba bulabi ku ki ku mutimbagano batulaga si tweyubudde ekibiina tekyeyubula nga musota kakati bwemweyubula mwali yeero mugiddeko ddiba kyeddala era byonna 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 nga gweobikola bwomu nga mukula kwabo ne kattiimu kaako gwe mukula neweerabiraffe abaasima omusingi netuzimba ennyumba neggwa n'ogiyingira ngaetuuse e Kampala nyinoka nti banabange bino tubiteesa naye bano abaatandika bino kutugwagwowaza kiki twasaabuluka busaabulukuza amagezi temukyali eyo si nkola kaakati bw'otunulira ekintu ekyo tekyalibadde kibi omuntu okutambula n'abaana be nensobola okubamanya neemwebaza nabo neebalizaamu naye tekyalibadde kituufu kukulembeza mwoyo gwakuleeta baana bo twagenda okujja nga bonna bonna bali mu nasale basoma kaakati gwusaliddewo olabe nga bonna be batuufu bakino bakiri wewa ensi nagamba gundi otwali nga nkyali yo mu kabineti omukyalo ebamuyita mutuulo naye nakati akyali ku minisitule ya genda natugirayo ekiwandiiko ekyali ekyafuluma ku mulembe gw'obote kabaka tagire nga bwati bagire nemugamba nti ye mutemufa n'ebibi ebyo ebyatwala mu nsiko tubikuba ebivaewo ate byozeza wano nesawa yali etuuse yakyamisa n'abantu ne basasika ne muganda ti nze mbabuulire nti mukola ebintu bino naye omuganda tasiibula akola atya ng'agenda okimanyi agamba ati katukomewo naye omukyala ateekako emmere nga waganda ti nkomawo katukomewo amanyi nti aba agenze naye gweobalaba olwaliro lwebali kusiibula lwoli kitegeera abaganda lwebafaanagana basirika beke nebabanga abataliwo naye gyebasisinkagana okutambuza ebigambo ebyo you can't know kandi n'olwekyo ekyo ebintu babikola naye tubiraba n'abalala babiraba nti sibiki sibituufu tukole ekintu ekigwanidde bayibuli etugambye nti teri ejjinja erituula ku jjinja eritanyenyezebwa teri maanyi gonna gatasetaanawo enyumba twagizimbisa seminti muka n'obudinda buno bwabuti naye ogikuba kyebazuuka eki osanga lujja permanence gyoyogerako yerwa babanikikuba ekikompana nekibuukako nekigweri tuga nti kiki permanent kano n'olwekyo n'ekyo mukulu kigongo tuwangadde mu nsiko byempakasiza mbipakasiza nebyetufunye tubifunye naye tetugezaako okukwata mu liiso lya Katonda nga tumukema ate okwongera ekibi ku kibi baawukagana nti oli yali muvubuka ng'ono oli yavubukira mu bizibu olwamala senior 6 nakkirira e Tanzania ono avubuse avubukidde mu bugagga na bitiibwa naye ate nga taata we tamutadde mu mwoyo gwa bitiibwa bikuumwa butya era byalimu byavaawa era byajja bitya bingi byetuwulira nebisiibagambewa nti yakoze kino yakoze kiri yabakozewate yakozebwa ebintu ebyo omuntu anaalya eggwanga atendekebwa gweyavaamu wano ekigambo ekiga nti tujja kukuba Kenya tuyinza ogikuba mu bbanga bweriti ukyeta kyamuniino ebyo ngaabijja kuki nga bakatumba baani bonye abalwanyi entalo tavangamu na kigambo ekyo wadde akaama tekavangamu kale nno
yitaga kutendeka so simufu butukira otafire wano okitibwa yali ayogera yaganti abange mwegendereze mwinzo okwerondera mwemwe ne mwetekerawo dikiteta atigo mtu asobola kujjawo naye abo obusajja bwe nkugamba bwali buntu usiku bambonyabonyeza nnyo buli generation yebeerawo ku mulembe gwa utongwa kimanyi utongwa nitongwa baga naduli awagira kubanga njagala federal ndiwa federal yeye I'm a federalist n'ekitiibwa omugenzi Professor Yusuf Kirondero langa njala nebebange kulumya etya toliira mu toyi kubanga ojja kuvaayo ng'okukusera naye ng'okukusa bulwadde bwakukutta tiye ogwo ogwayitongwa nenguyitako bwe wagenze okugenda bano abasiraamu abagenze e Congo naduli era kati awandiika yawandiika aba ADF olaba omukulembeze omutuufu kyakola muzeeyi yasindika abantu mu Luweero babuuliza kati mwami naduli yanoonyeza akalulu okufaayo n'akaleeta ate yawandiika abaana ate bajje batta abaana b'abantu ogenda okutuukayo nkatebangayonmundetereyo ogo gwe nawandiika era ate otubuulire n'ekyalo kwe yava nkatebiriiyo olaba maliciously bebintu ebitambula kwe kali ketwanyumezaako tyolaga nti mukyala wo yabadde mu bbaala bukyeyatubeera naye olwaliro osiimye omubuulire bwe yabadde mu bbaala emabega waakyo nti agamba omukubaano be amunono yagenda amuwase naye wano gweokugamba nti kino n'oli yakitingirawo naye olaba gyetwayita yasobola okuyisa mu bizibu ng'ebyo nekinsanga ekyokubiri twalina enteseganya mu Ssebutemba 82 n'omugenzi owaayo FM yali ani Kayira twatuula ekikunyu wali sabbiiti namba naye tuddayo okunyonnyola abantu ebituukiddwako mu kwegatta kwaffe nga tugamba nti kakati Kayira bwawamba tukube Kayira oba tunaaba tuwambye ate Kayira akube ffe abantu abali ku opposition nga tulwanyisa obote lwaki tetutuula wamu oli bwe yagenda yamukama wange yagambe nti naddoli kyeyakoze egindi obadde agamba nti Museveni tamanyi byabufuzi Kayira yabimanya ebyobufuzi nanga ti ebigambo ebyo yabiggyewo kubanga bye nkugamba soga nti njiyabiiye naye byali bintu seko nga mbimanyi era n'engeri gye bijjamu ne gyetubiwangulamu era muzeeyi teyatwaka yayita olukiiko nange ne bampita ba officers baali baweranga 40 Kigongo n'akubiriza olukiiko era yayanjula bw'ati nno munnange enteesaganya zetubaddemu bwe zaggwawo ate munnaffe bwe yagenda ogenda okunyonyola abantu eno gye yagenda gyakuba enkuŋŋaana n'ategeeza omukulu gw'atamanyi byabufuzi Kayira yabimanyi nekimuyisiza atuyitiremu nayoga nti neyanziza naye nakuba enkuŋŋaana nnya mu LCM ey'omuluka naye njagala nkubuuli nti bino byengenda okwogera byonna byenayogera tiwate nimega nti benatuuka egindi ate benatuuka egindi benaalekayo ebimu ti ate wali waga nti webi olirekayo naye okwogera kwe ngenda okuwa eyo esetimenti gye nakozesa wonna nemmenya ne ba officers nti mu LCA Kalasa kinoonya akakanoonya yaliwa mukulu w'abavubuka ku lukiiko olukulu olw'ekibiina yaliwa nenkuba ekatiiti Kashaka kiyo yaliwa nenkuba ekabembe Kashiringi yali gyali tukuba emugogo Semakula yali gyali abo nabo officers ne njogera ebigambo ebyo
niyo injo kujia yo mwawe hivi gambo hivyo nubina yo gede vino nga kubanga sina wembuse utakuba wesi ugeride ayanzi jia kumulumu ya soka mudiru yali mchara anjuma na ganti okusinzira la kumakade wa pupia yo gede atomu sangu guda jetuli kubanga batuama lirizuru chiko tetuatu ula kugama anti tufulumi yako bienkana wa mbiyo tuteseze vinji ngendo kuba mu lukiiko nga abadde balindirira okunsalira ogw'okufa okinti onabuuse dda olaba tuvunuka ebigambo ebyo mbibagamba nti mbirinako evidence abo be bansiba ebbombo ne mmalayo emyezi ebiri be banta baga nti oyo amaze ajja kubeera DC ajja kubagola kubanga ebyobufuzi ebyali bimanyiddwa n'olwekyo akulwanyisa nekyakirwanyisizeemu na bino babirwanyisa si lwakwagala naye lwakwagala kwonoona bannaabwe oba okwagala okwetumbula bokka